Tukwebaza kubanga kya tambula na fe program fa kumeza jola ba fa je tugoberedde ye ye Masaka ye ya SSuubi SSuubi alumiriza yali omujasi era land road we ti yamokera mu nyomba tongera kugoberera yatandikira ku bitanda bine bibere bibo nyonyo kubabye yatandikira ku kocha na jene no kudirisa li yali yasita na yuna ayo ayo bat na afganya kama disa gali ya gasanda Yuko yali agasa dalwami. Atu mwaya isa na maasa na kini. SSuubi agamati wata niko kufuna obutakkaanya ne Land Road webaza nye. Land Road nti abanje ensimbi ez'emyezi okuli ogwa March, April ne May z'omwaka guno. SSuubi olunaatandika okukwatanga amaloboozi ku ssimu ezo zonna bazannye ze yamukubiranga. Amaloboozi ago, SSuubi galumiriza nti bazannye ye yayogera ng'amukubidde essimu. Gala alika okutuusa obulabe ku SSuubi olw'obutasasula nsimbi. Naye lwaki omusango omuddu? Jangu wano ku kedo nze ndi wano ku kedo we ntudde jangu twogere. Ikino mu nyumba. Jangu wano ku kedo nze ndi wano jangu. Nadde nzigulawo ninda ba musumba. Jangu ate ayina obuzibu jangu jangu twogere. Ate si muntu. Uliriza ne jone bwatu byali. Ndana musumba yaliwo. Ati jangu ati kai musumba yese muntu. Era ibe bamwira abatere butino bimali. Ati nori yanyaga kwa ilisa ya musumba. Kakati obubbi obutiisa ne Katonda. Tewali nse musumba. Ali ale nanga sanza ne mubulya naye bizibu bya nyine bifukide ekizibu. Ebimuma wadde byongera kuwomya ttooke. Kati gwe kugamba gw'oyagala nnyo omuntu abeere mu mbeera embi. Kugambe bwe nti mujje wali bwati bwe yanyaga. Ate kati bwati bwe yakunyagaza omumanja ako. Wangi? Bwati bwe yakunyagaza omumanja. Kale genda mu maaso. Ezaabika b'emipiira nja kusinga obugagga ekyo ky'oba osooka okumanya kukubisa. Abo nno abakuwagano n'obusente nno bakulimba nno bajja kuwa ogenda ogwe. Aluka ntiwa. Kandi bipesi wuno. Bipesi wali. Mumpe. Nyenda byokya. Mumpe. Kwata. Amaloboozi ago, SSuubi agamba nti ge gamuwaliriza okulwana ennyo okutaasa essimu ye ereme kusaanirawo mu muliro kubanga ye yaliko obujulizi obuluma bazannye. Kuba nende essimu yange yali ejjiiridde mate nga kuli obujulizi bwonna. Musajja bye yayogeranga ebyokunjokya nga nze mu likoodinga. Essimu yali ejjiiridde mundeze era ne boogiraba wa yali eyidde. Nene abagamba nze musooke mundekali mujjeyo essimu. Mwe kubanga oli mu bulumi naye bagamba mujje yesimu kuba ye bayina okuntaasa. Kuba obujulizi bwonna bulungi. Musajja ne weyeegaana atya.
Ebyo kunjo chebe nebya gamba okunjo cha mbina kuno kusina. Era wagamba nze mutoke munde kwa dendi mu bulumi ne mu jayi simu ya. Yero bamala era bu nagenda ne na bantu alambira ngati bana jije niranga. Siri mu gumu bulumi. Era tuka mudwali ne mbaga misimu ya ngere. Ne bagamba yino tujije yo. Ne bade ne mbaga mu kimpe. Ne bagamba asu tusola jiku wa kubanga. Olianza okujangaza okulaba kumba ze jitwala obujulizi bona bona bofireko. Ereba amalanga wiki tebana jimba. Kyokka obulumi bwa SSuubi kati kwe kubanga poliisi nti teyafaayo okumuggyako obujulizi obwo obw'amasimu era n'omusango gwe gutambula kasoobo. Bano abantu asabye baagussaayo kati wendabanga nga mpuli obulumi bungi mu butuufu ate nga mpuli obusungu omusajja yanje ku mirimu yanjokya sikyakola nenzirayo wali mu ttawuni ne bangamba tisigwa wawa kati leka abaabo abo babajje bakola bagutambuze guno omusango tojja kugusobola. Kati nenkubira abaawa ne mbagamba muli ku ki musajja neetaaga buyambi mulye. Ne bangamba musango gyeffe twagivaamu dda batutambuliza bwereere tewali yadde na kigamba tuli oba batuuse wano kati ebintu byekolereko kyokka nga sibisobola. Ti abaawa aba baali baakumuliraana awo? Baali baakumuliraana. Kati olwo mu kiseera ekyo ng'ali mudda wo ng'akwatiddwa oba tannaba? Yali akwatiddwa nga gyali munda. N'okuva we yanjokya ne bamusimukuba nkoya diriiso. Era simanyi oba gye alinewo obimbuuza sibimanyi. Era ndi wano nga bonda mbonaabona byange. Bw'ogenda ku poliisi olwo bagamba ki? Bwengenda ku poliisi kubanga nga omusango giri mu kkooti. Kyokka nze nga bwe kkooti sibisobola kugenda mazima. Juma yakola ku fayiro yange nga wuno omusango muno guli mu kkooti. Juma yange? Juma oyo ali amu woofiisi awo. Awo ku CPS awo Masaka wali mu lumu namba emu. Wa poliisi. Yagamba omusango gwagenda mu kkooti. Nanga wuno omusango guli mu kkooti. Gwakola statement. Bantwala nga ndi buvi nga nakavana wa byansawo omulundi ogwali ku soosi ne bantwalayo mu poliisi nenkola statement ne bankomyawa. Obujulizi bw'olina wabuba wa bonna babulina? Obujulizi saabo bawa. Bangamba ekiseera kijja kutuuka muno nkuggyeyo. Nga kinaatuuka nfudde. Mwete bankolako kati. SSuubi agamba nti olw'ebisago bye yafuna takyalina mulimu gw'asobola kwekolera era omuzira kisa mu bataseera awe Masaka kati yamusuza wamu n'okumuwa ekyokulya. SSuubi yasabye n'abazira kisa okumudduukirira kubanga akyetaaga obujjanjabi obw'enjawulo naye talina wajja ssente. Nze ndi mu kibuga naye nze yali alabira ya maama nze yali alabira baganda tata ye kati mu kyalo kyo nakyo nanze gwe bali basibidde kamba kaana. Ati bawulya nti banjokeza ne nseeza kati nabo bali mu kibu kyalo kati nga nze yali abalabirira. SSuubi agamba nti ekisinga okumumalamu amaanyi ze sitatimenti eziyitiŋŋana nti yali afumba akasigiri ne kamwokya kyagamba nti kikyamu era abakisaasaanya bagezaako kufutya nkamusango. Nali muno ndi mungi muno nfumba muno ekimbe ne kinkuba ne ngwira akasigiri ne kakwata omuliro ne neeyokya anti oli munnaabwe kati bateekawo embeera yonna. Program fa kumeza ku Bukedde TV gy'olaba katwongere tuwummulemu katono tujje twongere okugoberera fayiro eyo eya SSuubi. SSuubi gamba Land Road Way yamwokya mu Juni w'omwaka guno ng'ensimbi ez'obupangisa ze zivaako embeteza katuwummule tujje.